bagenda mu kibiina ekya National Resistance Movement ekiri mu buyinza basinzidde ku kitebe ky'ekibiina kino ku Kyaddondo Road mu Kampala era ng'eno gye basinzidde okubaako bye bannyonnyola ku nsonga y'ebyo byabaddewo mwabadde obusambattuko obwagendeddemu obulamu bw'abamu so nga n'abalala nakati bakyagalamidde ku bitanda banyiga biwundu ate abalala ne bafiirwa ebimu ku bintu byabwe. Aba National Resistance Movement bagamba tibakulaba engeri gy'okuyambamu abantu abakoseddwa mu kwekalakaasa kuno. Ekibiina kya NRM kivuddeyo n'ekisasira abakoseddwa mu kwekalakaasa nga kirina entegeka ez'okuyambako abakoseddwa emirimu gyabwe. Bino byogeddwa Ssaabawandiisi waakyo Justin Kasule Lumumba ng'asinziira ku kitebe ky'ekibiina ku luguudo Kyaddondo mu Kampala n'alabula abasiga obukyayi mu bantu n'abasaba ba NRM obutawoolera ggwanga nga beesasuza ababakozeeko effujjo. For the supporters whose properties, whose merchandise, who are beaten, government is compiling, and I think at an appropriate time the discussion will go on in cabinet where I'm a member, and compensation, if government can, will have to be done. Nsijayo ddoboozi ery'omwawukanga amagamba nti mwenna abaabikola amateeka gagenda bakwatako abamu babakutte abamu tebannaba bakwata abamu bakyadduka naye yonna gye munaddukira bajja bakwata. Lumumba asabye buli mukulembeze omuli bannaddiini okuwobako obutasiga bukyayi si kuseesa mu buseesa ng'abasinga bwe bakola nga balaga oludda lumu olukyamu olulala ne balusuusuuta n'asaasira abaafiiriddwako abaabwe. Bonna ababa bafuddeyo okwogera oba oli mu gavumenti oba oli mu bibiina bya bufuzi oba oli mu kitongole kya bya ddiini oba oli mu kitongole kya bya buwangwa oba oli mu business private sector mwogere nga ab'obuvunaanyizibwa muvumirire ekyabaddewo ate mwogere ng'olulimi lwe mukozesa lugatta lukugira ekintu kino obutaddamu kubeerawo. Kasule Lumumba alaze wa President Museveni watuusizza kakuyegewe ow'okumuzza ku ntebe. Yamaze Karamoja kati yayingidde mu Teso olunaku lwajjo era njagala okusaba mwena abeesimbyewo abasaba akalulu nga mukutte fulaga ya NRM n'abo bonna aba NRM ne bannayuganda mwenna mufube okulaba nga mugendera ku biragiro ebitufuga nga tulwanyisa ekirwadde kino kisenyiga ekinene kye bayita COVID. Mu bazaalibwa mu mwezi gwa Novemba ne Kasule Lumumba mwali siba bujingo bokka era bamuzinduukiriza n'ekirabo kya keeke gy'asalidde abantu. Bikusakiddwa Kayanja Emon, Cressol TV, Omunnyo.